السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبولي دي زابرونجي أباريت راديو النونجي راديو إيست إف إم تبيتو ندرا وكوبانتي تتاندس before the time روبكورو بوك برميزو مغني إتشنجرا الله سبحانه وتعالى تشاتو كيرزو رواليرو نعم راديو يافنونجي تشازيزا مشيخ شيخ عثمان ابو نجيبه بشيخ اباك ابانيني بتماني ابيرا مكامبالا ابسينا تبالابيرا ميتيمباغانو رواليرو تمينا وانو اترورو الى الجمعة اجا كجيكو اتلاكو مسجد ابو بكر نينغو رواليرو تمينا مراديو منو مكيريزي موانيريزي اصبرو كبانغا باتوساكو انتاندا جاباريت دي شيخ تفضل مشكورا معجورا. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكسوكي ردرا تويبزا با بيشكواتكو أما دوكانيا ريديينو وكتو تيازا نوكتو ومواغانيا وكتالي مساسوليلي تتيبا لزاد درا كوانغا وغوليا وفسوزيستبولينا يلاين سوغالواتي تكونغا tubakunga ati namwe mugisasure ubana akarango tikugana mukaleta wano kubati tulinangiri ya basasura itali yezu nsaji sinye nangu kichazi wano mutoro for the first day amanya no Othman Abu Najiba atuja bale kera yo omwaganya ogokubako bimubuza obuli yawo mukitula batusomeseza inshallah taala. Na yu msumo gwafi ugwalero ugenda kwe ukwata kuligambo vya nabi sallallahu alayhi wa sallam mwiyagambi ranti idha mata ibn Adam mwana adamu wabanga fude inukata amaluhu imirimu jeju najiba jikutusewo jabadakora ila min thalath okujako emirimu esatu jote jikutukawo nabi ya jitu menyera sallallahu alayhi wa sallam natu gama sadaka tinjaria sadaka uvubu yambi uvubu gendelira uvubu kurukuta uvubu continuous nechilara au ilmun yuntafa'u bihi uva knowledge jiwalika nebanga egasa ya ilimu au waladun salihun yadiu lahu obo mwana omurongofu asabira mukaddewe gwaba yalika mwana watu hadithe yo nkulu nyo okamaru kamazi singoba wetegereza omuramwa gwe yaliko hadithe yo omuramwa gwe yaliko tegwali kubiki abaramu bye bakolera abafune bibagasa nedda songa nabyo jebiri bye tuinzo kolera abafu nebe bagasa hadisi tekwata kubiki abaramu bebakolera abafu wabula ekwata kubiki omufu byaleka akoze nenga bikya amugasanga amazina okufa mucho ngami ntikitegeza ati abaramu twali byetuinza kola nebigasa abafu je biri kusinzira muzikiriza yo Islam uri ajjo kufa yaleke banja nagenda naliye wakatondo wa Allah fide tuli mumalira icyo kimugasa anje kuba yete manaziri ye ya Amerika tuonda tuonda wange mumpa kino ngenda kukola kino ngenda kusaddaka kino nafa anga tachikoze etukirizwe kimukolera kubanga liba banja wakati bone katunda kitegeza walu nafa abarambye tukolera abafu nebibagasa ne hadisi eno yali ayogera ku bintu omuntu nga yeke nyini yabyekolera ate nebwa amalo okufana bisigalanga bikyamugasa ekyo nno kitegeeza nti waliwo omuntu lwayinza okufa ng'alina bye yeekoledde naye nga nebisigalanga takyabiganyulwamu ate ne wabaawo ebintu nga bw'omala okufa osigala okyabiganyulwamu ngenda biwaako ebyokulabirako singa obadde musajja musaaze ng'olunaku osaala eswala zo ttaano ekyamazima bw'ofa katonda eswala agenda zibala nti
wasali swala emitwale etaano yagenda okusasula. Bw'oba obadde musajja musiibi asiba Ramadan nga wasiba emyezi oba Ramadan 10 zezo Katonda zagenda okusasula. Tagenda kugamba nti olw'okuba wali osaala kati buli swala lwenaatuuka nga era nkuwa empeera y'abasaaze. Era tagenda kusalawo nti olw'okuba wali musiibi buli Ramadan lwenaatuuka nga akuwa empeera y'omusiibi nedda. Wabula bw'oba wasiiba Ramadan 10 zagenda okuwa, swala 5 zagenda okuwa. Era emirimu egigwa mu kiti egyo gy'egisinga obungi. Nabbi kyeyava agamba sallallahu alaihi wasallam nti omwana Adamu ye muntu bw'afa emirimu gye giba gikutuseewo. Kati n'atugaa tukuggyako emirimu esatu. Emirimu esatu yali ategeeza nti jjo newankubadde wafa naye olw'okuba wagirekawo nga gikyaweereza gikyekola jjo buli yenna yenna agiganyulwamu oba buli ogikolwa oba ogenda kufunamu empeera wa Katonda. Mu kyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam ninga alaba nti yali atugamba nti bannange bwe munaafa abantu bajja kubeerabira. Ati n'abaana abajjukira olumbayiza obutabajjukira nzijjukira entuufu. N'olwekyo mweteeketeeke nga timunnafa mulekewo ebintu nga byo bya buwangaazi nga ne bwe munaaba mufudde bijja kusigala nga bikyabayamba. Bino nno byatugamba ekifaananyi kyabyo kiringa omuntu abadde alina ssente ze ku akawunti naye n'agongobala oba n'alwala naba ng'ali bedridden awakaawe takyavaawo. Naye olw'okuba aba alina akawunti ku ssente buli we yeetaaga eddagala ng'ajjayo ne bw'oba tofunye akuyamba. Kino Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyatunnyonnyola mu ngeri y'okukibasembereza eri obwongo nti bw'ona amala okufa biri bye wakola swala hijja biki ebyo byo birala niyo olinawo ebiwaleka ebyasigala bikyagenderera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebintu bye yamenya byali bisatu naye ng'ate waliwo hadithi endala mwe yabyongererako era tujja kubiraba. Ebintu ebyo ebisatu yamenya saddaaka egenderera. Saddaaka egenderera kiba kitegeeza ki? Nti bwe wali okyali mulamu olina charity gye wali kwokoze. Nga charity eyo gye wali kwokoze bwe wafaayo n'esigalawo abantu ne basigala nga bakyagiganyulwamu. Buli lwe bagiganyulwamu eri oba oganyulwa oluvannyuma lw'okufa. Ngenda kuwa ekyokulabirako. Wasima oluzzi olwa community mu kitundu kyo. Oba wasima oluzzi olwa community mu kitundu kyo abantu ne banywamu abenzikirizayo abatali banzikirizayo ne bwe binaaba bisolo nga bye binyweddemu oba binyonyi oba biwuka eri gy'oli oba oganyulwamu. So nga ate zeswala Katonda yakubalira ziri zokka ziwasaala. Ramadan yakubalira ziri zokka ziwasiiba. N'ekino olw'okuba kiri kiddiŋŋana abantu bakiganyulwamu ekyamazima naawe gyoyina okubanga oganyulwamu. Era kye kiraga oba okoze charity efaanaganako bw'etyo kiba kirungi ebe nga ya buwangaazi. Bw'oba osimye luzzi oba nayikondo lube nga lwa buwangaazi. Oba olina kkubo ly'otemye mu kyalo community n'eriganyulwamu bw'obanga okkiriziddwa libe nga lya buwangaazi. Oba walisimba miti gyo giriko bimera abantu bye balya miyembe fene ebirala ebifaanaganako bwe bityo bibe bya buwangaazi nti buli lwe banaabyeyambisa ng'omaze okufa ogenda kuganyulwamu. Ekyokubiri Nabbi kye yamenya mu hadithi eyo sallallahu alaihi wasallam yaumenya ilmu niyo ntafawu bihi knowledge egasa waleka